studio y'entuga yerese enkale y'abantu ne bagita Girafu Studios oba Giraffe Motion Films. Giraffe Motion Films company Hussein Musa Luyirika series. Allo nalwa Somalia dressi mwali mwali tunonya ntandikwa tumusimire Danesi mwali tunonya ntandikwa Hussein Musa Luyirika mwali Silvia ngambo lyatalemwa naye mwali tunonya ntandikwa customer Shiba Kalungi atali ono wadigida Joyce Nasonko linyaganda lichu mu Luganda Kimuli Moses Obulid Kimuli Moses naye mwali bana ba kintu Ken Paul naye agenda kaba munyo Sadres Masika mwakali tunonya ntandikwa abazanyi banange mubalabye anange utalabe banulabe bani nanteza naye mwali ngambo lishamira the snake daughter ata akula kiwano snake dotate kali tuli wano ate mwe basuma atenjazanya filimu kakati ate wakoze ntata balokati atoba nange nanyole kiroto kyange kyakuzanya ne basera kiroto zanya filimu akana bangenda kubanka bawa tuli wano wali wanyonyola tutandise na nyonyola anyonyola buli wentambula naawe nerabanga ali mugulu kwegamba ninga ngatambulira ku kire alaba amaaso labalaba nke bane santu byakumfaniriza kafaanira kanero bamfaana abwentu kati mpaanani okusiima sikawa abantu bangi nawe mbasaze okubuti akadde ko kampa ina masaze ngakani nanga kuwa yuko kampe yana ndara umutima amazima ga bimbirano mitima gine kuba mu iri special kuba kati umutima kubira mu VIP ne atembera nabala gubikubire no ngeri y'ordinary kwegamu omvimbisa ukakasai Gamazima bane njagala kenda mpa yagenda nika lundi sutia oyagala haga banange oyagala haga nira nate ayiyo tentama sabu kimu kyoyagala kasito tasale kujatwa yambula byonna byoyagala bisabe kasito tasale binatwalira mwatebulamu kali sukumpika kebira tunayisaga wera ba peace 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 gentleman na yansibula ya kirasta munange ono munange ngalinga yagala okubuuka ono no oba abadde akojowa bannange nedda guno mwana gwa musambwa katandika butandisi customer banenga wafananye kasanyi walinga ngere makindi simange nunakani ku lusozi kinayo uyagala wafana na Amerika kinayo tole wano Bladina
ate kiki kikyate gwe Bulandina aliwa ati nawumuddemu awumuddemuko yebase yebase ogenda mu nnimiro agenda alimya omwana gwe nagambye alime kati ate ageze mu kitanda kwebaka ennimiro eryeyo ali wano mukisenga alabayo ye Nankani ebyazise nga bwe mbadde wano batetse mulwadde alwala ngenze bannange omwana bannange mulwadde bwe yagenda mu lubimbi taagala kulima leero omugambye agenda alulimi simuli mulese mulamu bulungi olw'okuba mugambye agenda alime tusiza nkomyewo okuvaawo kwe kulwala kwe lubimbi olwo bagenda mu nsonga omwana oyo alina okulima kati maama agamba omwana ali mu nsonga naye omanyi obulimu bwe tuyitamu omanyi bwe tuyita bane nga tulya saagala kumanya saagala gwe ng'emirimu ogikola ng'oli mu Nankani ezo saagala gade Nankani oba ali mu Nankani agenda alime kale agenda alime akutukire ku nkumbi oba mu Nankani ze abeere mu Nankani ze naye nange era alime ebyange gwe gusoose mwami bwekuba gwe gusoose tegeeza mwami bannange omwana bannange embeera gy'ali mu sinu yate gwe gusoose okubeera mbeera bwetyo mwami omuyita ajja wano ajja kujja naye alumizibwa obulumi gwe gusoose era gusembe muyite wano we mwagala banaye omwana awumuddemuko najira omuwoleza kino omwana bannange omutiitiibya nnyo omwana toyagala akola emirimu omwana kikikyo ani gw'owulira ensonga ani gw'onyumiza Nankani simanyi ali mu Nankani katuba abaye mu Nankani tukole tutya nyabo ono ndekaana njogera ku mwana owange gwenyawo okuteekamu empisa ategeere aleme ngamba omwana mugambako omwana owange ekitegeeza bw'aba olw'okuba ssebo mbw ali mu Nankani katuva babala tebakola mirimu olw'okuba bali mu Nankani omwana omuto akatandika okukuyiga bwekiba Brian agenda afumbirwe ayagala kukola kati buli kimu omwana nga alina okusoma taata agamba nti kyandibanga omwana kati akuze bwe kiba nti akuze nnyo agende mu ddya agenda kukola emirimu gyenjagala buli kimu oba yateekawo ekintu omwana omugamba ayoze ebintu gwe maama n'oteekawo akasongasonga njokuba omwana oyo oluyi lw'ejjambiya songa zitombera basaagala muzinzijeko mwagala okunyiza ebyomwaka ogujja njokuba omwana oluyi lw'ejjambiya kutama kakakane najja kuva baye kakkana kwekayiridde tayagala kukola mirimu omwana oyo kati bwenyiriza zemuliiza malegenda ziryoke zijje nvudde ono sawa mbeka Enankani zezo zamulinze ngende zijje ensonga naye tezize nga wendi naye mwami okutabuka kuno enanka zijja ngenze sa temuwala kyemwekwasa zijja mugambye akole emirimu alime bannange ansumu omwana gwakuwa ebintu ng'ayimiridde aninganga muyiku bannange wano najja nga mpa egguni nga ayimiridde bwati kyabadde kirungi kati nkugamba ebyekoza birungi nampa Nankani ng'ayimiridde nsonga tumulya awo nooyo oyo Nankani gwalimu tumulya oyo Nankani gwalimu meka agende bagenda tumaliriza omwana bannange ali mu Nankani ajja kulima omwami ono kiki bannange omwami ng'akyuse yattaka byebimuta oba ne munongo omumanya nezino ensonga zandibanga ziri ku ttaka si gwe nagaana okutunda banna busungu abutadde ku mwana nfudde nzi tituli ku kinnayo weza yeeyo as you see tuli wano mugisha bakula katikitoko kangasirizibwa n'amanya bulungi mulenzi bulungi wasuza otya amba mutino gyetuli muliyo mutya gyetuli mpolampola tukola ale ate mmwe tukola mpolampola kozi mwene tukola tulima via njagala ku Silivia oyagala ku Silivia enso omwagaza kati oyagaza ki Silivia waliwo ebitabo byetudisikassingako tusoma manyi waliwo ebitabo tudisikasinga division Kalibala ngazanyusa okulaba ono ye Kalibala ono bala Kalibala gundi wali mu kimwanyi mwami Kalibala yoyo Kalibala gwe nakunyumizaako owe mu kimwanyi yatanze Silivia omwagaza ki Kalibala Silivia omwagaza ki singe kusoma omanyi kati ebigezo ennaku zino bana ebizibu kati bamuyambako ne musomesa mzee kwegamba oli wakyaliteye oliwo okuyamba bolo kuyita wano kyeyamaano baba amateeka nja okuyitira kyeyamaani Kalibala ya mwanyinazi
kati kankubuuza ekibuuzo mwakasisinkana emirundi emeka abuuza ekibuuzo ekimatalinga just mukwano gwe mwakasinkana emirundi emeka eyo si nsonga nkulu. It doesn't matter. N'oluzungu saba oluje olusokodde. It doesn't matter. sanyuse Yeah. nti mata Doesn't matter. N'okusekooseka mulaba ndaga ebibuno gwe njo kukuba. kasinga ku bitabo lwaki mikwano gyo si balenzi Kati kulwaki mikwano gyo si balenzi? Antola kati oyo mukwano gwange n'abalenzi gye bali bakisitu. Badde oba munasubulu mumbitira kyamunyo ku muwalo omwagaza ki? olukiga n'olumanya Warumanya olukiga warumanya kuddamu kulaba ng'osalimbira wa tolumanya olukiga muwalo muyinako waliwo ifo nenga zaziramu gwe nenkulaba ne muganda wange gwe nze nizo gwe sinamuno tonaba kumuni omuntu tosobola ate wanduba wamwonona nadda gwe sinamwonona kuba simata just mukwano gwange oyogera nona bubi mukwano gwange just era naye kubeera kusoma bitabo omanyi kati ate zungu musumbuwa nnyo ne sayansi kati nga obitegeera mbawo muyambako kuba ate waleeta ekibalo gata mainansi awo nemuyambako n'ategeera ekibalo tubeeko kye tudisikaasingako naye mudisikasinge kuwaaka kati agamba ayagala badisikasinge kuwaaka kamuleete agenda mukuyitira nakati kaka ono ye Silvia nga mumpi bulala Silvia yono gwe neza nekula njo kutemako omutwe ogwo kusoma kyokka buli awuli omwana omusindika kusoma ali mbirala agala kulya nga kafundisiza muwala waguno agala kusomera anoonya magezi anoonya bannange mubeera wano ku kyalo njo kuba omwana w'abendi bannange ne Silvia ensinga eyo noonese banne omwana omusindika kusomera onoonya magezi afuna amagezi anoonya banne bulijjo nkugamba ngugamba simanya mpaayiriza muganda wo nga kesazasaza wano nengezaziramu nenkalaba nga naye kesaza wano njokatema empubuga ezo tetukabuusa tujja kakwatira wano ne pulaani aleesi teri byakabuusa kaani byakola bye bituufu kati omugiddeyo lipo byakola bye bituufu tugenda mu maaso ne filimu bakiramu abaagala okuzanya ebinayu baŋŋambe okuzanya ekinayu ate nange obeera nga ali mu ggulu letetele kubadde nga nkiroota kakati ate omuntu akoze atya enyagala okuzanya ekinayu okuzanya ekinayu beilayisi wangi gutuyagala kubaako wano kati ng'ono tata bulandina kuba ku simu 0700 55 8228 esimu eri 0700 55 8228 bulandina ennaku zino ayina empisa afukamira ne gatuukayo amavivi maama kiki biba byokoze baabalaba byokola naawe atula byemirizaawo otyo kyokka n'obuugiraba anisonyiwa oba yebuugibwa abano kakati bane bongere bali mbwavu obutali bwavu buli eri kale naye era kaji kabaawo tebali bubi nnyo tebali bubi nnyo kuba obuugi bubaawo n'okweyongeza ne beeyongeza amalawo gwe nnyongera mulye munywe nga bwendifa muli kumba endagala kati ono yajja agira abe nga atereeza wano
nagira bunatiriza bulungi mwana wange. Blandina ye mwana omukulu wano. Niba mukuza omwejo. Enga tumenyeke engalo mwana wange. Lungu sawu bulungi. Gende eri bakuwa obuugi. Olutaata yaguza akasawu kenna kani kubuunga. N'obwana bwa mulirwana mugende babuwa obuugi. Naye awo nga bunaatera okugwamu awo akasawo kanaatera okukalira. Bano abantu balina waabwe bannange. Eyo y'embeera ey'ekyavu. Bajja kunnangira kanveewo. Mama yaŋŋamba balange. Tudda wano. Sindi wange. Atazunza njuki ye yakatuuka. Aba mugenyi. Muwala wange bannange. Nzize maama. Tusanyusa okulaba. Tusanyusa okulaba n'abalaba ensanyuka. Mwase bulungi. Obadda naye akanzije. Bali muwala wange. Oli oti agendi. Badde njagala ku. Olambadde owa. Kushira tata wange. Gutolaba. Sitotala. Kakati nze tumbuuze. Wazzeeyo otya gendi. Muwala wange. Muwala wa banna nsanyusa olese ndi buuta ya ffene. Kakati endi buuta ya ffene tezeyuka erina byejjiddeko ebirala. Eze n'olugambo luno lwayiwa. Mbula najo. Agamba nti Blandina atambula n'emisambwa. Olaba kati nze waffe kati ndi mwana mulungi nkola emirimu era kati nze siri mujemu. Ebyo bantumi. Era nze n'okulimba sirimba. N'omukwatako. Olaba oyo omwana atambula n'emisambwa amajini n'amayembe. Mundagako. Olaba oli mukwano gwe gwabeera ennyo naye. Baye olabye olwaliro banaye ng'afuuka omusota nga musambwa. Abadde muntu n'afuuka omusambwa. Sikiwulira sikirabanga nako. Sirika nnyonnyole. Mama Blandina ndabye omusambwa ate ng'ogwo omusambwa mukwano gwa Blandina. Nze gola sirimanga nako. Ku kyalo kineno bamanyi nze ow'amazima asooka. Mama gwe kakyanga okola kutuuka awayo okuwali alabye. Mama olaye ku musambwa gwe. Blandina atambula n'emisambwa. Ono omwana kyandibanga bannange aliko akatuli. Ama gwe sirika naawe. Yamundagako. Kati ama mbadde nkyakunyumiza. Mukwano gwe gwe yandagako kati afuuka omusota namulabye olwaleero. Siri mukwano gwe nnyo kaleera Kale ya ndi mukwano gwe naye sinyeera. Blandina utambula n'emisambwa ebyokula majini bannange ebyokuula n'obuwempe. Alimba wamma. Okakasi. Oyo azimba nnyo agaboozi. Okaka kyandibanga si musambwa oba adde oluuta. Ate toluuta mwana gwe. Ate ndoota ntambula. Nze Silivia naye njogeddeko ekintu ku kyalo nga Silivia bannange nze sirimba. Blandina nali nnimbyeko. ku musambwa. Ama olaye ku musambwa ama nedda. Omusambwa gulaba musambwa gw'oli musambwa. Laawa ayagala okimusuulamu aleesa olugambo. Omusambwa gulaba musambwa. Kyandibanga naawe oli musambwa. Taata emboozi ayagala ogijjamu naye buli wajjukira nti eri mu emboozi y'abano abalina obuleega abagira obuleega ngaawaye. Kasigale ku kidomolo. Tugende naye nakitulyako neddo. Tebantenda omumwa. Bannange omusambwa ngulabye afuuse omusota guli omunene gwe bayita Timbalala. Sina Timbalala. Kasala n'omugambo. Kana kasala ebigambo. Kalabe konna kafaana lugambo kawunya bugambo. Oyo mukwano gwaffe abo. Mukwano gwaffe tuli aba tuli basatu. Kalabe kalalu. Mama wali amulabye. Wewe kwa omusambwa ologulabye nedda sigulabangako. Kankomyewo nkalugenda mwekera kandibanga kalaluse leero kandibanga tuli wano laba firimu Kalibala bizinensi gyakola ku kyalo yakutuuna mata kati yatuuna omukyala mpolampola gyamusinkana
Busente ng'ompadde butono tebugula na ddebi ly'amata. Kkiriza akasente banaatulaba. Kateeke mu nsawo tebakulaba ne bagamba bakuwa akasente. Bagamba akatono kazira mu liiso. Ukitegeera kagaana mu liiso. Tusanga wano nja kumanya tulina ddiiri. Teeka akasente gekayanda nga kali mu nsawo oba ne unankwasa. Naye akasente kumpadde katuwa musajja ngobye n'ejjambiya katona nkuba ejjambiya ku mutwe. Ddiiri gye tuddako okujja ssente. Aguma akasente kaliwo kekesaawo eno waliwo ate eddiiru egyensava kuba kati ate akajja kweyo kagenda bba massive and cantangalous. Ssente siraba ntono naye kiddako shuwa. Mpola. Tasobola kutta. Kuba manya nti wegwako olwalira ate ekyesobola okutonya. Ukitegeera? Sibeesiga. Zaakazi sibeesiga. Gwe yina okwesiga gwe bagamba atannazwala yenze nazaalwa dda. Ate n'omuwala oba omwagala nja mukupangirawo bulooka. Anamupangawo nga bulooka nga peeva. Nkulaba kati engeri ate bwe gaba byotandisa ebyo ndabanga atagenda kumpa ka balance wano ndaba nina ka balance akali eyo ewuwo. Kiziki. Nze nengudi naye ekyo. Ngagamba oba omuvubuka tumuwa omuwala. Kati atandika omuteeka mu ki? Mu pulaani endala, pulogulaamu endala. Ekituufu. Amulaga ati Mugisha mu byonna ayinamu ne kiri eky'okumuwa mwannyina. Ne Mugisha kyakuwa mwannyina bannange. Sajja gy'alina. Bawa ng'akwagaliza kati ate muganda we kusinziira ku batya bw'ayogera. Nkiida sinja kuwa. Naye ka balansi nja kuwa nja kusindikira ku ssimu. Bulijjo. Kasente bannange. Ebintu bibiri omukazi ne ssente. Ugenda kweyagala ssente ogenda funa n'omukazi ofune. Naye ssente. Katono kazira mu liiso teeka mu nsawo. Kateekamu naye kalinga akataagalamu. Kajja kwagalamu. Ssente bw'otandise okuleeta nabo omalamu. Lwakubenga gyogeramu malamu amaanyi ddiru kati lisinga ziizo era ndabira ddala oyinza era okumpa obuswazi. Naawe kkiriza siima naawe tasiima. Asiina yatwagenda kulya ezange. Bannaye tasiima ebula agiwa. Tebandaba bannange Mugisha. Nazigirayo lipo. Katono kazita kazira mu liiso. Musawo kagendamu. Tuli wano. Tuli ku kinnayo firimu yaffe ya wano. Kyokka nobawa olugambo olwo. N'endibuuta yaffe n'emenyedde bwereere. Kiki? Mwana gwe badde yogera bitu. Kati amuyita amugamba sooka oyimirire tugeremu. Unambuza ki? N'okunkebera igwe naye kati n'opita omulalu bano abaliko akatuli bannaye wankebedde naddi bannaye mwana gwe wankebedde ddi. N'onoonya tewali muntu asooka njogera obulimba nze njogera amazima. Ku kyalo bamanyi nze ow'amazima nze ayogera olugambo luli kwalaali. Nze ndi w'amazima. Iri ne Buladdi nabatambula aba. Ate kati mama wange sina buzibu. Kati amugamba nti ye n'oli omusambwa. N'omugamba batambula babiri bati. Nga bakufuna pressure n'azirika. Kati nogamba baganda ba ne mama kati mansinga kati azirise. Mukwano gw'omusambwa. Njagadde amanye nti otambula ne mukwano gw'omusambwa. Saagala kugamba maaso yagamba musimanyanga ate saamugamba nti ate nga ndi mukwano gwo. Tenga wogambe tutambula babiri. Wandisoose engeri gy'omugambye nti tutambula babiri tuli kwegaba mikwano. Ogambye naye nti tutambula babiri wandisoose kumpulizano. Era ye wandisoose kujja gye ndi. Bingi olina ebigambo bingi. Kati amugamba nti byonna teyandisoose genda kagamba maama nga tannamugamba. Ekyo kyakoze tekiriyo. Emisambwa giri amagi ne ginywa n'omusaayi gw'abantu. Otambula n'omusambwa ate kimanyi emisambwa giri amagi ginywa n'omusaayi gw'abantu gibalya n'amaaso. N'emisambwa gyagala nnyo amaaso mu bantu. Abantu benti nontwaleyo ebintu galinzi. Abantu nenda omusambwa ogwo oba mukwano gw'oli ng'afuuka omusambwa kale ng'afuuka omusota nimanya nti musambwa. Webati kugamba. Ati gwokakasa otya nti nno bw'obanga wagulaba gwokakasa otya nti era tegubaddeewo. Anti era bagamba mbwe emisambwa tegirumba abantu abatali mikwano gya. Kati amuwakanya.
mukwayiriza oli mukwayiriza ekintu ekitaliiwo alese n'ekibuuzibuuzi amugamba emisambwa gikyunya nnyabo bigimanyi siri mukwano gwe ate nze tasobola kunnumya mukwano gwe oyo musambwa lwa nsonga nze siri mukwano gwe oli mukwano gwange ate mukubeera mukwano gwange oli mukwano gwe nedda oyogeza oli mukwano gwe ebyo weyogeza olimu oli nsuula mu buzibu gwe mwana gwe sebyo sibyogedde mirimu obuuza ndi mwana mulungi era ozaaka nozuuka yogeza nswala ndi mwana mulungi nkola emirimu ewaffe ani atakola mirimu ani atakola mwana ki omubi iba nze mukwano gwange era nze mmanyi baabo siiri ne buladina be bati tosobola kukola be bati tuli ba mikwano tuli tuti toyinza gattako wakusatu mukwano basatu musambwa nze nagulabye oli mukwano gwo musambwa mulabye ng'afuuka omusuta ontwaleyo olaba osobola okuntwala wamulabye wali eri waliwo wali eri mukoona awo bantumye ebintu nze ndi mwana mulungi waffe olaba katadde bantumye mwana mulungi bantuma neŋŋenderawo ndimugenda kati nga ntwala be bantumye kane mulanga afuuka omusota olimba sikukkiririzaamu omwana gwe olina ebigambo oli mwana gwe olina ebigambo gwe olina olugambo gwe enaku zino webakyuka nze olaba ate ogwo kwambala ne siganye kale ya nina olugambo n'ebyenjogera bibakwala ali guli omusambwa angulabye okaga oli mukwano gwo mulabye ng'afuuka omusuta bati ate ko olina firimu gyewa emisambwa giba n'enviiri empanvu ate nagula nogula akati nga gulina mungoye enjeru tamanyi walaba ka firimu nedda wabaga ogambye ntino omukwano gwange nawe mukwano gwo ate wekiba nti ogansibamu no mukwano gwange musambwa nawe ya mukwano gwo si mukwano gwange mukwano gwo si mukwano gwange tugende nkulaga wena mulabye naye era si mukwano gwange mukwano gwo tojja mwegaana munange omanye amaaso gaffe abafirika gali nnyo mu ngalo kino bonna bamanyi abaagala okuzanya ebinayu ate gyali kirooto kyange ekyo gyali kirooto njagala okuzanya ekinayu essimu eri 0700558228 ye munange nyabwa banange yono abaddeyo yono mukwano gwa bulange nadduka si abali maaso nange abatayiza nga ndabye nga abali maaso bukazi bwattu bumaama badage Hussein Luyirika yenanyini firimu nakanja kujjuwa ni Hawa Luyirika ye muwandiisi tumusimire Dennis nakula ku sound songa ate these productions neteekamu ekirowoozo ekyo Masika Hawa Luyirika yanoonya ebifo Hussein Luyirika producer ate gwe n'oba omulabye erinnya lyo olirabye Ken Paul bana ba kintu designer Nanteza Shamira continuity Hawa Luyirika muwandiisi gwinaawo abannaawo mukalaba ne muba abalabi n'omutesitesi bw'atyo najja biteeka mu ttiimu Yesuke twesangeyo ateeka naddako naye nga byonna munaatusonyiwa okuba ati ate akaaliro kaluddewo naye nga size enteekateeka zaffe tetuli bwe tutyo era tubasuubiza nga tubagamba nti tekijja kuddamu kubaawo ekyokulwangawo okutuusa ebijjobe bino kafirimu kawuma tekamanyi nankani bonga kawuma tekamanyi kulukuluba nkikyomanyi ekiwooma wanje nteka kimanyi
twesange ya seya Gila Formation Films Woman Bees Productions Kawidi